Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Abdulaziz Chito informing you, all our listeners, and those who may feel concerned, that King Faisal B. Senior Secondary School found in Mchana Town Council, 1 kilometer off Namtamba Road, is the sole source of this product and therefore reserves all rights to prohibit duplication of the same. It is our prayer that you listen carefully to the foreign translations of the Holy Quran to Luganda by Sheikh Ismail Sulaiman Qatar. However, all access in this product remain exceptional original to us, and we therefore chose to take full responsibility for such. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين سورة النمل بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى yatandika essuula eno ng'atugamba toosiin. Zino ze zimu ku nnyukuta ensirifu ezitera okutandika essuula ze tugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yamanyi ekigendererwa mu kutandisa n'essuula ennyukuta zino ensirifu. Tilka ayatul Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala agamba ago mateeka agali mu kitabo kino Qur'ani, ate era kino kitegeere nti wa kitaabin mubiin, kitabo ekinnyonnyola buli nsonga ne kigireka nga kigitadde mu kasana. Hudan kirimu obulungamu, wabushra mulimu amawulire ag'essanyu, lil mu'minin eri abaana aba abakkiriza. Allazina yuqimuna ssalata wa yu'tuna zzakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allazina yuqimuna ssalata, abakkiriza beebo abayimirizaawo esswala mu budde bwazo. Wa yu'tuna zzakata, ne babeera nga batoola n'emmaali eya zzaka, omusolo gwa Allah subhanahu wa ta'ala mu bugagga bwabwe. Wa hum bil akhirati, era nga nabo ku lunaku lw'enkomerero bwe luba lubagambiddwa nti gye luli, hum yuqinun, bo balukakasiza ddala nga tebalinaamu kulubuusabuusa nti lwakubaayo. Inna alladhina la yu'minuna bil akhirati zayyanna lahum a'malahum fahum ya'mahun. Inna alladhina la yu'minuna, mazima aba abatakkiriza, bil akhirati, lunaku lw'enkomerero, zayyalna lahum a'malahum, twabawundira emirimu gyabwe emibi, bo ne balabanga gy'emirungi ebitasaanidde kukola, bo balabanga bye basaanidde okukola. Fahum, era abantu abo, ya'mahun, bali mu mirimu egyo emibi we basaatuukira, mwe babulubuutira, tebasobola kubeera nga bakyusa, olw'ensonga tebasuubirayo kubeera nti bajja kubalibwa. Ulaika alladhina lahum su'ul 'adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Ulaika, abantu ab'ekika ekyo, alladhina, abo, lahum su'ul 'adhabi, bajja kufuna ekibonerezo ekirabika nti kijja kuba kibi nnyo. Wa hum, era abantu abo, fil akhirati humul akhsarun, ku lunaku lw'enkomerero bwe bagenda okubeera nga bye balina okufiirwa okwannamaddala, okulabika nti kugenda kuba kw'amaanyi kw'ebyo bye baakola n'obulagajjavu bwe baalaga mu bulamu bw'ensi. Wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin 'alim. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa innaka, mazima gwe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama,
لتلقى القرآن القرآن إنه يقصين ذكر وجوه إنجوب بكا الله سبحانه وتعالى رجل جبريل ناجي كريترا من لدن حكيم غيري الله سبحانه وتعالى وياتيك بريتين تمشفوشا شويش ساند دي عليم ومماني نيو أماني بيكويسي نماني نبي بيرابواكو إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون وإذ قال موسى جكر موسى الله سبحانه وتعالى موسى عليه السلام قيتما يريا مجا إماديا ewashuaibu jiyamari bangi dini jiyariyadu kide nga mazo kutu umuntu emisiri naduka na agendi madian na abiranga Allah subhanahu wa ta'ala amuweze zeye bangi dini na afuna yonu umchara uruvanyumaruwe bangi dini na asala wukude wabwe jiyakule chukuro berocho kutu umuntu na ya abadai wabwe ngarina abantuwe Allah subhanahu wa ta'ala mujita mubudo wechiro Allah subhanahu wa ta'ala na mutuma ate abiringa yinnabi agendo kubiranga akowola firawo amutegezo bukulwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah atunyumiza olugendo lwa Musa alayhi salam nga ave Madian ewa Shuaibu alina abantu bebali mu kutambula ekiro alengera omuliro Allah subhanahu wa ta'ala agamba bwati idh qala Musa jukiri kisera Musa lwe yagamba li ahlihi nga agamba abantu bebe yali nabo nga bali mu kutambula obuddo obw'ekiro bave Madian badde Misiri inni mazima nze anastu naara nnengedde omuliro saatiikum minha bikhabarin njakubaleeterayo okuva ewali omuliro ogw'amawulire awo atiikum bishihabi qabasin obaolyawo njakubaleeterayo ekitawuliro oba ekisiki ky'omuliro laallakum tasitaluun obaolyawo nammwe mubeerenga moota muve mu buddo obw'ekiro buno obulabika nti bunnyogovu Musa alayhi ssalaam yagamba mukyala we n'abo be yali nabo nti mutuuleeko awo nnengedde omuliro imma okubeera nti nja kujjayo amawulire amalungi agajja okubeera nga gatubuulira ebikwatagana n'ekifo we tuli wano oba si ekyo njakubaleeterayo ekisiki ky'omuliro mubeerenga nammwe moota tubeerenga tuwona obunyogovu obw'ekiro falamma jaaha nuudiya anbuulika man finnaari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin falamma jaaha bwe yamala okutuuka awaali omuliro nuudiya yakoowoolebwa anbuulika man finnaari aweereddwa omukisa oyo atuuse wano waalengedde omuliro waman hawlaha era n'ekyo ekifo ekyetoolodde awo awali omuliro nakyo kiweereddwa omukisa wa subhanallah wa subhanallahi erinnya lye litukuzibwe Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala agamba Musa alayhi ssalaam nti erinnya lye subhanahu wa ta'ala litukuzibwe rabbul alamin oyo mulezi w'ebitonde Allah subhanahu wa ta'ala yeyogerako ng'agamba Musa nti erinnya lyange lisaanidde okubeera nga litukuzibwa kubanga nze Allah subhanahu wa ta'ala oyo omulezi w'ebitonde byonna ya Musa innahu ana Allahu al-azizu al-hakim ya Musa wange gwe Musa Allah subhanahu wa ta'ala muyita oluvannyuma lw'okutuuka mu kifo awali omuliro eky'omukisa innahu mazima oyo gw'oyogera naye ako ayogera naawe ana Allah nze Allah subhanahu wa ta'ala al-aziz oyo w'ekitiibwa era ow'amaanyi atawangulwa ku nsonga ye yonna gy'aba akutte al-hakimu oyo ateeka buli kintu mu kifo ekituufu huwa alqi asaak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannu walla mudbiran wa lam yu'aqqib يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون وأن ألقي عصاك وألقي عصاك السورة ومكوكوكو لنا منغرو
فلما رآها موسى وأمره كربه وقبا مقامبي وكسورا الله سبحانه وتعالى مقامبي أقوتيك كرتكو مقوقو ياليات أنبزانكو مسجب يبيرانكو بدوبو أتامبرانو مقو موسى وأمره قوتيك كرتكو قوالي ومقو ناقربا تحتزو ngagwenye nyamungeri yesimbo kaanna hajannun ngagulinga akasota akarabika anti katambuza simbo wala nachuka mudibiranna kubaya mabega walam yuaqib natabiranga sobura okubiranga achuka ke mabega yaduka mulambalo nabiranga atidde nnyo yatyo mugogo okulabanga gufuso msota tiyavachuka nava weguli nako naraga yuka kokola tonde kanyuma nadduke misindi nga tasurunde ko na mabega Allah subhanahu wa ta'ala agenda okulaba nga Musa abulizzaako na mugamba ya Musa wange gwe Musa totya bwotyo la takhafsa galubirinti utya okutuuka kwecho inni mazmanzi la ya khafu ladayya almursalun abatume bentuma wendi tebabera na kutya kwa kikange echo إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم إلا كجاكو من ظلم ومونتو ينالي بيرانغا يريا زامان الزا ثم روفن يما بدل حسنا بعد سوء نابيرانغا ومونتو ياكوزي إبيرونجو روفن يما روكو بيرانغا بداكو لبيبي الله سبحانه وتعالى قامبا فإني مزمانزي غفور رحيم دي مسونيي إرا دي أويتسا ومساس زنيو ومونتو ينسي نغانا بايري أزامان إزا ورفن مروبولي أزامان وبوبا الدنغو كل الشركي وبوبا الدنغو يازامان يامتك أغا الله ورفن منويكو بمتما نوبيرانجي بيبيو بفده كوكاكاتي وسازيو كوبيرانجو وينيزا الله كل بيرونجي الله غامبي انتينزي دي مسونيي era ndi omusasizi nja kudira mu mbeera zo zonna wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghayri su'in fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin Musa alayhi salam bamugambe nsonge endala nti wa adkhil yadaka yingizo omukono gwo fijaibika mchimemecho echimeme we wanu wetu siwira mapesa mchifuba takhuruju kuja kufuruma baidhaa nga guna gute magana min ghairi su ina inga teguli kuburu wa devu na fitisri ayatin a obo webu muku uvonero obo genda na vo erifira wo muenda obe vya magiro muenda vyo gendo genda na vyo erifira wo ila firau na wakaumi hii obitwale eri Firawo n'abantu be obakakasinga obategeeza nti nvudde eri Allah subhanahu wa ta'ala n'ekiraga nti gye nvudda mpadde ebyamagero mwenda era mu byamagero ebyo mwenda mwe muli omukono ogwo gw'onooteekanga mu kimeme ekyo n'omuggo gw'onoosuulangawo ne gufuuka omusota n'ebyamagero omusanvu ebirala innahum mazima abantu abo lwaki tukikoze bwe tukyogende ng'obalaga ebyamagero ebyo kanu qauman fasiqin babaddo okuveddanga abantu boononyi falamma jaatuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin falamma jaatuhum ayatuna bigamaru okubajjira oba bebyamaru okubajjira ebyamagero byaffe byetwawa Musa bitwale eri Firawo n'abimutwalira bwamaru biraba mubusiratan nabirabira ddala nga birikkiriya ebiraga nti nno byo byamagero siddogo kaalu ne bagamba abakungu be nga nawo bwana kubwa mwali Firawo hadha sihrun mubin Musa kyaleese kino situkirabangako okujja kutukakasiza ddala nti ddogo lya lwatu وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وجحدوا بها ابن فيبي بابي وكان يبيا مجرب يباربا نيشوم كسومرونجي واستيقنتها أنفسهم nga naye emitima gyabwe munda muli jo
girikakasiza ddala nti sidogo wadde ng'ennimi zaabwe kungulu babeera nga babiwakanya nga babiyita eddogo naye nga mu mutima bamaze okkakasa nti sidogo wabula ng'ekyo bakikola bulman mu bulyazaamaanya okuliyita eddogo bwali bulyazaamaanya kuba ku mitima si kyekiriko wadde nga ku nnimi kyekiriko wa uluwan bakikola okweraga nti bawaggulu naye nga mu mitima mulimu ekimaze okuyingiramu nekikakasa nti sidogo fandur tunula olabe kaifa kaana ngeri kibwe kwali oba ngeri kibwe yali aqibatu lmufsidin enkomerero y'abantu abaali bayisa mu ngeri y'okwonoona wano mu nsi allah subhanahu wataala yawa musa alaihi ssalaamu ebyamagero ebyannamaddala musa alaihi ssalaamu bye yatwala ebyali omwenda ng'ekyasooka gwe muggo ogwafuuka ng'omusota waliyadi omukono ogwabeeranga nga bw'aba guyingiza mu kimeeme guvayo nga gutemagana watuufaan allah subhanahu wataala yaleeta amataba era baagalaba musa alaihi ssalaamu bwe yali nga allah subhanahu wataala amusomosezza ate abatakkiriza ne bafa nga ne firawo mwe yafiira waljaraadu allah yaleeta enzige ne zibatawaanya walqummal n'aleeta n'ensekere waddafaadic n'abawa ebikere ne bibatawaanya waddamu n'omusaayi walqahatu n'enjala gw'omuwadde akatebe wanfilaaku lbahari n'okweyuzaamu kw'ennyanja yebyamagero ebyali omwenda allah subhanahu wataala gye yawa nabbi we musa alaihi ssalaamu agende nabyo eri firaawo oba oli awaaneddako ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين الله سبحانه وتعالى قال ولقد آتينا داود أتجكر توا داود وسليمان نسليمان توابا وعلما توابا وكبيران تبالي بسجب يفو abaali bategeera obulungi eddiini yaabwe abaali bategeera obulungi allah ebyo bye yabayigiriza baayiga bingi nnyo ne babeera nga basobola okubeera nga bategeera amaloboozi g'ebiwuka bategeera amaloboozi g'ebinyonyi allah agamba nti twababunduggulako ekyengera ky'okubeera nti baali bamanyi eddiini kwoyongereza n'ebyo bye tulabye allah subhanahu wataala bye yabayigiriza muno eby'ensi waqaala ne bagamba abaddu abo ababiri bwe baali nga beebaza allah subhanahu wataala kye yabakolera alhamdulillah allah atenderezebwe alhamdulillah allah yeebazibwe allazi faddalana oyo yatusukkulumya ala kathirin min ibadihi ku baddu baabalabika nti abasinga obungi almuminin abakkiriza allah subhanahu wataala yabatusukkulumyako abakkiriza mu nsi bamwe bali bangi naye ate ffe yatuteeka mu nkizo eya waggulu allah yeebazibwe wawaritha sulaimaanu daawuda waqaala ya ayuha nnaasu ullimna mantiqa ttayri wa uutiina min kulli shay inna haadha lahuwa alfadlu almubiin wawaritha sulaimaanu daawuda sulaimaani yasikira kitaawe dawuda allah subhanahu wataala bw'amala okuggyawo daawuda n'aleeta mutabani we n'amusikiza obwannabbi n'amusikiza ilimu eri mukadde we gye yayina waqaala n'agamba ya ayuha nnaasu abange mmwe abantu nga sulaimaani yagamba abantu be yali atwala obudde obwo ng'amaze okudda mu kifo kya kitaawe ullimna ffe twayigirizibwa abantu b'enju eno mantiqa ttayiri amaloboozi g'ebinyonyi tugamanyi bulungi buli kinyonyi singa kiba kyogedde tutegeera bulungi kyekyogera wa uutiina min kulli shay'in allah yatuwa ku buli kintu tulinako engeri gye tukimanyiiko inna haatha lahuwa alfadlu almubiin mazima eyo nkizo ya lwatu allah subhanahu wataala gye yawa abantu b'enju ye waffe mu buli kintu tulina kye tukimanyiiko ebinyonyi tumanyi amaloboozi gaabyo ate n'amaloboozi g'abantu tugamanyi ate n'obulamuzi yabutuwa n'atuwa okufuga amajinni n'atuwa okufuga abantu n'atuwa obwannabbi shayatini amajinni ameewagguzi tugakolako ne tugasiba ku njegera emumakomera amajinni amalala ne tugakozesa ne gabeera nga gatuweereza mu gatuweereza mulimu agazimba mulimu agamanyi galubbira mu nnyanja n'ebika eby'enjawulo ekintu ekyo kinene nnyo allah kye yakolera abantu b'effamire yaffe
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر لسليمان أرناك رمبك نانيز سليمان جنوده أما جيك قلنا أغاري مبكب نبيين جاولو من الجن أغافا مجن والإنس أما جيك أغافا بانتو والطير لبنيب ننببك نانيز Fahumi yuzaun gaburi kimuba kiteka teko kusinzira mu ddaala lyakyo gabwe tukiraba wano mu bulamu buno bw'ensi singa abantu babeera ku lunaku olw'ameefuga g'ensi yaabwe bakuŋŋaanya abasirikale ab'ebika eby'enjawulo ne basimba mu buli omu mu kiti kye mwagwa aba local defense babeera mu kiti kyabwe aba prison babeera mu kiti kyabwe aba military babeera mu kiti kyabwe n'ebika ebirala eby'enjawulo ebya buli bantu basimba okusinziira madaala gaabwe mukama waabwe n'ayitamu mu layini ng'agenda abalambula ne Sulayman alayhi ssalaam yalumu yasaba babeere nga bamukuŋŋaanyiriza amagye ge agali mu kika ky'abantu amajinni n'ebinyonyi buli bamu biri bimu ne babiteeka mu madaala ne babeera nga Sulayman atunuulira obuyinza Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamuwa حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون سليمان عليه السلام غبارنا مجيجي غبارنا مكتامبراكو نغو مكرو ويالي بداتامبراكو مجيجي نيابي رنغ عربي اجتبا الله تامتو سيزاكو Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza hatto kutusa ila idha atau bwe batuuka nga Sulayman alina amagye ala wadi namli ne batuuka ku lusenyi olwalimu ensanafu qalat namlatun ensanafu nevaamu sewa ensanafu n'ayogera ng'agamba ya ayuha namlu abange mwenna mwenna bawansanafu udhukulu muyingire masakinako mu bifo byammwe muyingire mu binnya byammwe mangu mangu la yahatimannakum Sulaymanu sikulwanga Sulayman abalinnya n'ababitinta wajunuduhu n'amajege wahum la yashurun nga nabo bambi tebakitegedde nti muli wano mu lusenyi luno Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti omukulu w'abansanafu wasse wansanafu yagamba ensanafu zonna ezaali omwo nazigamba nti nno bawansanafu buli omu abeere nga yeefaako buli omu ayingire mu kinnya w'abeera Sulayman alabise nga ajja n'amagye ge si kulwanga abalinnya n'ababitinta bambi nga naye tategedde n'amagye ge tegategedde nti mubadde wano Sulayman bw'amala okuwulira eddoboozi ly'ensanafu eyo ng'era bulazinne waazo Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa fatabassama rahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala waliday wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin fatabassama namwinya ضاحكاً نافام نسكو من قولها ورويتي غامبو چيا وليري چاسوان سنفويو وقال نا غامب ربي كتوند وانجي أوزعني انكسابون جيجيري زمتما وانجي أن أشكر نعمتك وكوفيران تنصبرو كويبا زيتي انجرا چوننا چوبو انپدي التي أنعمت علي چوبو انجو انپدي الله سبحانه وتعالى انتي كاما ماني غاربي كانتي غامبو وجنبي زمو كويبا زكفولي چنجرا چوبو انپدي wa ala walidayya sinzenze kawabula n'ebyengera byewateeka ku mukadde wange ku kitange Dawud alayhi salam wa an a'mala salihan erobeere ng'ongabira ero njigirize butya bwe nkola ebimu emirungi tarudaahu obeere ng'ojja gisiima osiima okuva gye ndi wa adkhilni birahmatika atonnyingize olw'okusaasirako fi ibadika assalihin awo awali abaddu bo abalabika nti baali balungi baakusanyusa nga bali mu bulamu bw'ensi Allah subhanahu wa ta'ala ankusaba nange ompe mbeere nga onjigiriza okwebaza mbeere nga nkwebaza ate nkola emirimu emirungi gy'onoosiima ate bwe nnaaba nvudde wano ku nsi onteeke mu baddu b'abalungi abo be wateekako okusaasirako Sulayman ekigambo ekyo ensanafu kyamusanyusa nnyo okubeera nti awulidde eddoboozi ly'ekiwuka nga kibeera kyogera
nga kirabula zinne wazo Allah subhanahu wa ta'ala tugamba ate ebiki ebyaddirira. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وتفقد الطير سليمان أنونيا إيشينيوني غتشيرابا الله سبحانه وتعالى تنيم زانت سليمان ويتوكا مغروب يبينيوني يانيونيا ميشينيوني تشاري تشيرابي كانت تشيري وو أجندو كرابا غتشيرابا فقال ناغامبا مالي لا أرى الهدهد يرواتي السلابة ونمبنيني بياسين بدي وفرنق ونقسم ربو الله سبحانه وتعالى قامبا سليمان بيانوني بنيني يبغز وفرنق ونقتل بسم القروب يبنيني أم كان من الغائبين وبابا الدمبانتو بوا بنيني أباقا لوكو يبزابزا أباقا لوكو بيرانتي تباقوند ربيرقلو بيانجين قاتلنا قامبينتي يبنيني بيون نبي نوكو بيرا munku keno jetulimu na yesiraba hudhudu simulaba oba ajja kubeeranga yebuzabuziza ajja kukinyonyo la uazibannahu adhaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bisultanin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala agamba anti hudhudu buyamala okubulawo nga Sulaimani anyize nabeeranga alowoozezza nti yeebuzaabuzizza yeemuludde nabeeranga ajeemedde omukulu Sulaimaani n'anyiiga n'agamba la uazibannahu nteekwa okumubonereza adhaban shadidan ekibonerezo nga kiyitirivu kirimu obulumi awu obassa ekyo la azbahannahu nnyiiza n'okumuggyako obulago ne mmusalaasala. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ti Sulaimaani yanyiiga n'atuuka okugamba nti nnyinza okubeera nga nkiteekako ekibonerezo ekyamaanyi batugamba nti yali apulaninga okubeera nti akikuunyuulako ebyo yakisuule mu nsanafu kibeere nga kisobola kwerwanako wadde okubuuka oba si ekyo n'agamba nti n'okukisala nnyinza okukisala ne nkiggyako obulago olw'obujeemu bwe kiraze ku mukolo ogufaanana nga guti ne kigaana okubeerawo awo oba si ekyo ekyokubiri ekinaabeera nga kiyinza okukiggya mu kibabu ky'ekibonerezo la yaatiyanni kiteekwa okundeetera bisultaanin mubiin ensonga ematiza singa naaba mpulidde ensonga ematiza okuva gye kiri awo nno kiyinza okumpona wa illa bwekinaaba tekireese ensonga ematiza ekibonerezo kikirindiridde oba sinakindi okukiggyako omutwe. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. الله تقام أنت فمكث غير بعيد إبانغة رياي تودن النيو فقال seruganda nakomawono hudhudu nabeeranga zine ensonga erabika nti yali amaanyi era n'alabika ng'asumatuse ebibonerezo bya Sulaimaani amugamba bw'ati ahattu bima lam tuhit bihi mu butuufu Sulaimaani nkubuulira amazima nvumbudde ekyo ky'otavumbulangako oba Sulaimaani nkutegeeza amazima nzudde gwe ky'otagezangako okuzuula wajituka nkuleetedde min saba'in okuva mu bantu be saba'i binaba'in yaqiin amawulire agataliiko nfuufu wa hudhudu n'agamba Sulaiman nti eyo gye mbadde ntambulidde wonnoonyereza nga tondaba tibubadde bujeemu wabula gye mbadde nzuddeyo gwe ky'otazuulanga era nkuleetedde amawulire agataliiko nfuufu okuva mu bantu be saba'a kirabika kyali kitundu nga kiri eyo wansi wa Yemen Allah subhanahu wa ta'ala gye yali yabateeka n'angaaba wangaliza eyo hudhudu gye yagwira ku byeneena by'agenda okubuulira Sulaiman. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti hudhudu yannyonnyola ensonga entuufu n'ereeta amawulire ago agataliko nfuufu nga gagamba inni mazima nze wajattu nsanze mu bantu be saba imra'atan ng'eriyo omukyala n'abakyala mulamba tamlikuhum nga yafuga abantu beeyo wa utiyati nga yaweebwa min kulli shay'in buli kintu kyonna nga bw'omanya ekiyinza okubeera n'omufuzi ekiyinza okubeera ne n'abakyala ekiyinza okubeera ne kabaka buli kyonna alabika akiyina walaha arushun adhim ayina namulonde nnene ennyo Sulaimaani omukyala oli Allah yamugaziyiriza
buli mufuzi kyateeka okuba nakyayina ko kyayina ate nasinze kwewuunya namulondo ye yagejja n'ekamala. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. الله سبحانه وتعالى تنمزا هدهد أجندا ما سنغاقام وجدتها النسانز مشاريو وقومها نابانت ببافك يسجدون للشمس غبفون من وانجبا min dunillahi nga tebamanyi bikwatagana ne Allah sige bavaunamira. Wazajjana lahumu shaitanu a'malahum nga shaitani yabawundira emirimu gyabwe egyo gye baliko egy'okusinza wanjuba nga mu butuufu tebamanyiyo kirala. Sitaani yagibalaga nti yekkuba ettuufu era ne babeera nga nabo baamatira. Faswaddahum nebeera ng'ebateeredde emisambu sitaani anisabiri ku kkuba ettuufu tebaasobola kuliraba. Fahum la yahtaduna era mu butuufu abantu abo n'essaawa ya leero kye njogerera la yahtaduna tebannaba kubeera nga bategeera kye bayita buluŋŋamu. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba di Sulaimani yeewuunya ekigambo ekyo n'agamba Allah yasjudu lillah abantu abo yogera mazima tebavuunamira Allah tebasaalako tebategeera kitiibwa kya Allah. Allazi Allah oyo yukhriju lkhab'a afulumya mu ttaka yukhriju lkhab'a fi ssamawaati wal ardi afulumya mu ggulu ekyo ekirabika nti kibadde kyekwese nga nayo yenkuba agifulumya mu mpola mpola fe tetumanyi gyefa butuka. Wal arda n'afulumya ebyekwese mu ttaka nga nabyo byebimera enkuba bwetonnya ne bibeera ng'ebimera bye twasize kasooli gwe twataddeyo ebijanjaalo ebinyiibwa obulo byonna n'abijjayo mu ngeri ye oyo sigo bavuunamira. Wa ya'lamu ma tukhfuun Allah yamanyi bye tukwese mu nda zaffe wa ma tu'linuun ne bye tukoze mu lwatu. Sulaimaani abuuza Hudhudu abantu abo ddala kituufu ky'oyogera tebavuunamira Allah subhanahu wa ta'ala bavuunamira kabaka waabwe bavuunamira n'abakyala oyo Allah subhanahu wa ta'ala ne bamwerabira alabika nti afulumya ebyekwese mu ggulu n'afulumya ebyekwese mu ttaka ate ng'amanyi bye tukola mu lwatu n'amanyi bye tukola mu kyama oyo sigo bavuunamira. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sulaimani ng'agendera yeewuunya Allahu tebavuunamira Allah. Allahu Allah oyo gwe mbategeeza la ilaha teri asaanye kusinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa illa huwa okujjako ye rabbul arshil azimu ye nannyini namulonde y'ekitiibwa ennene oyo sigwe bavuunamira sigwe bavuunamira si ye mutuufu w'okuvuunamira. Bavuunamira kabaka basinza bintu bitaliiyo sitaani yababuza dda nga Sulaimani yeewuunya ebigambo bya Hudhudhu biyaleta. Qala sananzuru asadaqta am kunta min alkaadhibin. Qala na gamba Sulaimani nga ya gamba sananzuru tujja kutunula tulabe asadaqta oyogera amazima am kunta min alkaadhibin oboli mbalimba nawaawo akadde wabeerewo commission of inquiry akakiiko akagenda okubuuliriza bamale okwetegereza ensonga eyo ate ng'akakiiko ako kajja kubeera nga katuwa ekisembayo tulabe ki ekigenda okubeera nga tukikola. Idhhab bikitaabi haadha faalqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur maadha yarji'uun. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ebyaddirira Sulaimani yatuuka ekiseera n'awandiika ebbaluwa n'agiwa Hudhudhu amanyiiyo gye yabadde agenze gye yabadde atambulidde n'amugamba bw'ati nti idhhab genda bikitaabi haadha otwale ebbaluwa yange eno faalqihi ogisuule ilayhim eri abantu abo bonna osanga batudde mu bulange summa oluvannyuma tawalla anhum weweziirewo obeereko weweewogoma ebbali fanzuru otunuulire olabe maatha yarjiuun ki kye bagenda okuddamu nga bamaze okulaba ebbaluwa eyo. Sulaimaani bw'amala okuwa Hudhudhu yamanyi gye yabadde ebbaluwa agimutwalire abeere ng'agitwala agisuuleyo mu lukiiko nga batudde abeere ng'addako wabbali oluvannyuma akenge ki kye bagenda okubeera nga badisikaasinga ku bbaluwa eyo. Qala
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Allah subhanahu wa ta'ala tubulire byaddirira nti naba kyara bwa maloko fune baruwa qalat na gamba ya ayyuhal mala'u wabange mwabakungu abazze wano mu bulange inni mazmanze ulqiya ilayya kitabun nsulidwe baruwa karimu na yenge baruwe nsize zabulijjo baruwe rabikanga ya manyi baruwe rabikanga ya kitibwa baji nsulide nange nembeera nga njiyisaamu amaaso naye ebbaluwa eno mugiwulire byegamba. Innahu min Sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Ebbaluwa eno Allah subhanahu wa ta'ala agitubuulira nga yali egamba bw'ati yali nyimpi naye nga ya makulu. Innahu min Sulaiman nti evudde wa Sulaiman yene ebbaluwa wa innahu eri ebbaluwa ene kakasanga etandika nti bisimillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya timugezaako okundaga nti muli ba kitalo nnyo timugezaako okundaga ne mwetwala nti muli ba bbeeyi wa atuni muslimin mbalagira muteekwa okujja mu lipootinge wendi nga mwenna muli bajeemulukufu muli abasiraamu abawedde emirimu. Ebbaluwa eyo Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo bwagitunyumiza era mu aya eyo gye tusomye emanyiddwa bulungi nti bisimillahir rahmanir rahim kye kintu omusiraamu kyatandisa nakyo buli nsonga ya mulimu gwonna gw'abaakola ogw'obuvunaanyizibwa. Ne nabbi sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti omusiraamu yenna akola omulimu nga gwa ddiini gwa buvunaanyizibwa n'atagutandisa bisimillahir rahmanir rahim omulimu ogwo guba tegujjudde bulungi guba gubuzeemu okubeera nti gutuuka ku bujjuvu bwagwo obutuufu obwannamaddala. Kale Sulaimani yatandisa bisimillahir rahmanir rahim nga mu Qur'ani ye aya eyajjanga erimu ekigambo bisimillahir rahmanir rahim songa bisimi ezisinga endala eziri mu Qur'ani zo zajja nga zizze kwawula wakati w'essuula n'essuula nti eno ekomye wano ate negenda kutandikira wano okujjako surati Tauba yokka yetaliko bisimillahir rahmanir rahim mu Qur'an ng'ate wano wo aya so si ntandikwa ya Qur'ani oba ntandikwa ya sura wano yajjanga aya mu bbaluwa ya Sulaiman alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala bwati ebbaluwa bwe bagitugambye yali ya bubufunze naye nga nkulu eraga nti ono agiwandiise w'amaanyi okusinga gw'agiwandiikira ate ayina ensonga lwaki agiwandiise mu bufunze obw'ekitalo ng'ate erabika bbaluwa nnene nnyo. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ومتعلن غامزوك سمرو رشيكو رتودي إبروا قالت يا غامبا يا أيها الملأ أبانغا بكونغا باتودي ونمبرانغي afutuni njagala mubeere nga mumbuulira ekyokukola kye kifi amri mu nsonga yange eno mugiwulidde ebbaluwa bweyogedde nti evudde ewa Sulaiman ate ng'etulaze nti tulina okuripootinga gyali nga tuli abasiraamu abawedde emirimu so si kumweragirako nti tuli ba kitalo okusinga ye kyali ma kuntu kafiatan amri sikutulangawo nsonga yange yonna siina kye nnali nsazeewo nga nze abatwala omukyala yagamba hatta okutuusa tashhaduunu mwennanga mumaze okuwa obujulizi nti kyensazeewo ffenna tukikkaanyizaako magezi kige mumpa ku nsonga eyo. Qaalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri maadha ta'murin. Qaalu baamugamba bonnanga baddamu kye kimu nahnu ulu quwwatin otulaba bulungi era otumanyi nti ffe amaanyi tugeewulira tulina amaanyi gaffe tetwerya ntama tulina amaanyi gaffe tetunyigirwa mu ttooke okyo okimanyi bulungi bo balowooleza mu kyokulwana wa uli ba'sin shadidin tulina obukambwe obutayogerwako okimanyi bwe tuba tulwanye olutalo tetuddanga tetuwangudde wal amru ilayki kati nsonga tuzizizza gy'oli omupiira guli mu mikono gyo gw'obeera ng'olina okutulawo fanzuri tunulu olabe mu nsonga ffe tukugambye kyaffe maadha ta'murini kikyo otulagira bw'oba otulagira kulwana alhamdulillah tuli tayari amaanyi tugemanyi bw'oba otulagira nsonga ndala tulinze kikyogamba naye ffe tukutegeezezza kye tuli nti tuli rede buli kyonna ekintu ekikwatagana n'ebyokulwana oyo mufuzi ayagala kutumanyira naye kirabikanga amaanyi agaffe gw'ogamanyi. Qalat innal muluka idha
دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. قال في يوم كالنا قامبا قدموا رشيك ورمزوك ورقان ترين ماني إن الملوك أنزين تماني برون جنتي أبفزي إن الملوك تماني برون جنتي بكبك باقلوا بفزي من سمنو إذا دخلوا قرية singaba bira bayingidde kibuga kyabannaabwe afsaduha balika bakyonoonedde ddala wajaalu izzata ahliha ne babeera nga bafuula abantu baakyo ababadde ab'ekitiibwa adhillatan babalika nga banyoomoofu wakadhalika yafaluuna bwe kityo bwe bazze bakola okuva mu mirembe egy'edda bwe tusoma ebyafaayo abatabaala bannaabwe abasinza amaanyi baleka bunuunyi abasinza amaanyi baleka ababadde ab'ebitiibwa babagalidde mu makomera nga tebakyali baabitiibwa bwe batyo bwe bakola ngalinga abategeeza nti bannange omusajja oyo awandiisa ebbaluwa mu lulimi lwe muwulidde singa tugezaako ne tubeera nga tuleese okwekalakaasa waali ng'ate atulabudde nti tugezaako okwekalakaasiza waali ne tumulaga nti tuli ba kitalo obudde bwonna ajja kuleeta ejje ababadde ab'ebitiibwa nga tuweebwa ebitiibwa tujja keesi enkya nga tuli banyoomuufu Allah subhanahu wa ta'ala agamba bw'ati wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaziratuhum bima yarji'u almursalun wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin omukyala n'agamba nga sinalowooza byakulwana ŋŋenda kusooka mbasindikire ebirabo eby'amaanyi Sulaimani muweereza ebirabo nsooke ndabe fanaziratun nja kutunuulira ndabe mu birabo ebyo bye nnaaba nsindiseeyo bima yarji'u almursalun kiki mawulire ki ge bagenda okuzza be nnaaba ntumye omukyala oyo yali mugezi nnyo n'agamba nti nga situnnaba kulowooza byakulwana kubanga okulwana kuviiramu okukkakkanya bannannyini nsi nga bawanguddwa ate n'ekibuga kyonna n'ekyonoonebwa ebintu baleka babyonoonye ka nsooke mbaweereza ebirabo singa banakkiriza ebirabo ne babeera nga babitutte nja kutegeera nti bano bantu baagala bya dduniya nja kubassa birabo naye bwe naalabanga ebirabo babizizza nja kutegeerera ddala nti bano tebakyasobose ekintu kye baliko kya nnamaddala bo bali ku byanzikiriza bali mu kubeera nti bamativu okutuyigiriza enzikiriza eyawukana n'eno enzikiriza eyaffe فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون فلما جاء سليمان ببامروا كجابة مبابت السبرة بيري سليمان سليمان بيبارب nga bamazeeko bimuleetera waali ebirabo byonna eby'ebbeeyi babireese omwogezi w'abantu bali abeetisse ebirabo ne batandika okwogeranya ne Sulaiman qaala n'agamba Sulaiman atumiddunani bimaalin musazeewo okubeera nga munnyamba na byabugagga mbu mubeere nga mumperereza mbeere nga munkolako kakuyege enzikiriza ebyobugagga amakulu nti mulebye ndi mwavu mwagala kubeera nga muli enguzi kyeffe kye tuliko kyakuyigiriza abantu kubeera nga batya Allah bino ebyenguzi okubeera nga mwagala okututeekamu enguzi tukkirize emmaali tuve ku mulamwa ekyo si kye tulina okukola fama atani Allah Allah nzibye yampa mmwe nga mukyasaaga khayrun birungi okusinga mima atakum eyo bye Allah mmwe bye yabawa bye nnina bisinga ebyammwe bal antum wabula mmwe tulaba bulabi Allah subhanahu wa ta'ala amugamba abagambe bal wabula antum mwe bihadiyatikum n'obulamu obulabu bwammwe bwe muzze muzunga nabwo tafurahun mulabika nti muli basanyufu singa tukukkiriza nti awo mumaze okubeera nga mutuwangudde naye si bwe kijja okuba Sulaimani agamba abantu abo ab'ebirabo abajja babyetisse irji gw'omukulu lagira banno beetikke bazzeeyo irji ilayhim mubaddize abantu ababatumye ebirabo byabwe nti bano babigaanye naye mubategeeze nti oluvannyuma lw'ekigaana ebirabo falana'tiyannakum tugenda okubaleetera bijunuudin ab'amagye bijunuudin amagye la qibala lahum biha gye batajja kusobola kubeera nga beŋŋanga gye batajja kubeera nga
basobola okubeera nga bagoleka obwanga wala nakhrijannahum tugenda okubafulumya tugenda okubagoba tugenda okubajja minha mu nsi yaabwe adhillatan nga bawansi nnyo wahum sakhiruuna era nga banyoomoofu ekyo bakyerinda ebirabo mubizzeeyo naye mubagambye nti amagye gajja naye situkakasa nti waliwo omuntu ajja okusobola ogateekamu obwanga wabula ate nga bannannyini nsi mujja kubeera nga mukakkanyizibwa mubeerenga n'oggobwa mu nsi yammwe mugobwamu ebyo bye muba mubaddiza allah subhanahu wata'ala agamba nti baba bakyatambula nga bazzaayo ebirabo bye babadde baleese qaala sulaimaani n'atuuza olukiiko olunene nga bwemulutegeera afuga amajinni n'afuga n'abantu n'afuga ebinyonyi kati olwaleero essaawa eno ekinyonyi kyekiina netiwaaka wakati wa sulaiman ne wakati w'abali abantu abasamiza abasinza wanjuba allah subhanahu wata'ala n'agamba nti sulaimaani yatuuza olukiiko qaala n'agamba nga buli mu lukiiko ya ayuha almala'u abangemu abakungu abatudde wano abakungu ba sulaiman ayukum anikum ayinza okuba omuwulize ya atiini agenda ndeetere bi arshiha namulundo y'omukyalo oyo gye batugambye nti ye yaamaanyi erikamatiribona kabula an yaatuuni musilimiini nga tebannaba kutuuka wano wendi nga bazze ng'abasiraamu abajje mu lukufu ani mu mmwe asobola okukola omulimu ogwo qaala ifiitun min aljinni ana aatiika bihi qabula an taquuma min maqaamik wa inni alayhi laqawiyun amiin allah subhanahu wata'ala atunyumiza qaala ifuriitu min aljinni nebigamba ejjinni eryali lirabika nti lye lisinga gannewaaga amaanyi nerigamba neriwanika omukono nerigamba nti ssebo mukama waffe ana atiika bihi nze ŋŋenda kukuleetera namulonda eyo kabula an takuuma min maqaamika nga tonnaba nakusituka mu kifo w'otudde amakulu nti ebbanga eriri wakati w'okusitukako obeere ng'oyimirira butengerera nja kubeera nga mmaze okugikutuusaako wa inni alayhi mazima nze ku namulonda eyo laqawiyun neekakasa amaanyi ngalira amiina ate ndi mwesigwa tekuli na kimu kijja kubulako wadde okufuuyibwa empewo nti kibeere nga kibuukako oba kisigala mu bbanga oba kifuumuuka n'enfuufu byonna nja kubikuuma bulungi era mbituuse wano mukama wange qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabula an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'aahu mustaqirran indahu qaala haadha min fadli rabbi liyabluwani أَأَشْكُرُ أَمْ أَكْفُرُ وَمَنْ شَكَرَ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ Allah subhanahu wa ta'ala atunyumize byali mu meetingi ti Sulaimaani bwe yatunuulira ifuriitu min aljinni ejjinni eryali ery'amaanyi nga limaze okwogera n'anyooma obudde bwe lijja okumalayo nga bujja kuba bungi qaala allazi indahu ilmu allah subhanahu wata'ala agamba nti yayogera oyo yali ayina okumanya okwannamaddala min alkitaabi ng'akujja mu kitabu kyaffe sulaiman yennyini ye yatunuulira ejjinni n'alinyooma sipiidi yaali obunafu bwalyo nti lijja kuba likeereyo ennyo okubeera nti ebbanga lye linaamalayo lijja kuba ddene omuntu w'atuukira okuva ku ntebe asituka ayimirira atereere yanyoomawo nnyo naye olw'okubeera nti yayina okumanya allah subhanahu wata'ala nga yamuyigiriza azkar allah subhanahu wata'ala nga yamuyigiriza ekigambo kyayinza okwogera nekibeera nga kisobola okumukolera omulimu mu sipiidi ey'ekika ekya waggulu allah subhanahu wata'ala olw'okuba yali yamuyigiriza nga ilimu eyo eri mu bitabo bye bibaamuwa sulaiman n'agamba nti ana aatiika bihi nze nga sulaimaani ŋŋenda kugireeta ŋŋenda kukozesa ilimu allah gye yampa allah subhanahu wata'ala ajja kumpa ekigambo kye ŋŋenda okwogera ŋŋende nze nja kugyereetera qabula an yartadda ilayka tarfuka nga gwayogedde nti ogenda kugireeta eriiso lyo gyerinaba kubeera nti litemya ettayimu oba akaseera akali wakati w'eriiso okubeera nga litemya ekikowekowe okukka wansi akaseera ako kekenja okumala gwojja kumala ebbanga ddene nze njagadde nkulage nti allah yampa okumanya allah yampa ekitabo ekirimu okumanya ŋŋenda kugireeta nga n'eriiso lyo terinaba kuzza kubeera nti litemya
falama raawahu wa marukula bannamurondo mustaqirran ngetebenkedde bulungi indahu wali kubanga ayogera ekigambo Allah subhanahu wa ta'ala mu bigambo ebinene bye yali yamuyigiriza. Allah subhanahu wa ta'ala yayigiriza bannabbi be nga bw'abaayagadde, naye ekigambo kye yakozesa kyamuyamba bagamba abamanyi nti yagamba ya hayyu ya qayyumu, nga geegamu ku mannya amanene mu mannya ga Allah subhanahu wa ta'ala, nga bw'oba ogakozesezza ky'oba ogakozeserezzaako Allah subhanahu wa ta'ala akikuwa nga bw'oba okyagadde. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti bw'amala okulaba nnamulondo ng'etebedde, kala n'agamba hadha min fadli rabbi, bino byengera Katonda byonna byampa, liyabuluwani ng'ayagala ngezese, aashukuru namwebaza am akfuru, oba naagaana okwebaza ne nneeyisa ekikafiiri. Waman shakara, omuntu yenna aba yeebazizza ku ekyo Katonda kyamuwadde, fa innama yashukuru li nafsihi, mazima okwebaza kuyamba mwoyo gwe. Waman kafara, omuntu yeeyisa ekikafiiri naagaana okwebaza, fa inna rabbi, Katonda wange ghaniyun, mugagga, talina kyeyeeguya eri bitonde bye, kariimun, ate wa kisa mugabi. Allah subhanahu wa ta'ala ne bw'ogaana okumwebaza era akuwa. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ebyagenda mu maaso ng'entebe emaze okutuuka ewa Sulaiman, namulonda eyebbeeyi emaze okutuuka. Kala n'agamba, kubanga mujjukire bwe yagamba nti njagala namulonda eno emale okutuuka wano, naye nga bali tebannabatebba okubeera nga bajja, ne babeera nga Sulaiman namulonda erabika emaze okutuuka oluvannyuma lw'okubeera nti etuuse. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba bwa qala nakkiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala agamba, qala n'agamba nakkiru laha arshaha, Sulaimani n'agamba abantu abaali awo abakulu mu lukiiko nti njagala mubuzeebuze namulondo yeeno, nanzuru tulabe, mugiteekeko ebijolobero, mubeere nga mugibuzaabuza tulabe, atahtadi, omukyalo ono bw'anaaba atuuse wano anaasobola okutegeera n'aluŋŋama n'ategeera ennamulondo ye, am takunu min alladhina la yahtadun, oba anaabeeramu abo abatasobola kutegeera nnamulondo ye nti yeeno. Sulaiman n'alagira amajinni, n'alagira abantu bagiteekeko obungodiira bagibuzeebuze, oluvannyuma bw'anaabazze bamubuuze nnamulondo ye efaanana ng'eno, tulabe oba anaagitegeera oba taagitegeere. falamma jaat qila ahakadha arushuki qalat ka'annahu hu wa utina al-ilma min qablaha wa kunna muslimin. Falamma jaat, omukyala bw'amala okulipootinga ng'atuuse wa Sulaiman, qiila, ne bamugamba ahakadha arushuki, ne nnamulondo yeetunulanga eno eyaffe eri wano. Omukazi bw'agyekebejja qaalat, n'agamba ka'annahu hu, ng'eringayo. Wa utiina al-ilma min qabliha, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti twali twaweebwa okumanya, Allah nga yatussaako okumanya olubereberye lw'omukyalo oyo nga tannaba kubeera ng'abeera omukkiriza. Wakunna muslimin, twali ffe okuva edda n'edda nga tuli abantu abasiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala yaleetera nabiyuna Sulaiman alayhi ssalaam okubeera nti ye yali musiraamu okuva edda, yali yamuwa ekirabo eky'obusiraamu okuva edda nga n'abantu tebannaba kubeera nga bategeera obusiraamu kiki. wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llahi innaha kanat min qawmin kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah, byali byamukula dda ebyo bye yali asinza ebitali Allah, nga byamukula ne bimuggyako kkuba ettuufu ery'okusinza Allah n'abeera ng'asinza n'abantu be ng'asinza enjuba. innaha kanat min qawmin kafirin, yali mu bantu abalabika nti tebaali bakkiriza, abaali abakkiriza abalungi. Ku budde obwo yali nga asinza ebyo sitaani ng'emuwugudde nga emulagira kusinza enjuba. qiila laha dukhuli ssarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqayha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi
وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Omukyaloyo bwamala okutuuka ewa Suleiman nga namulondo yamaze ogiraba byonna byo biwedde. Suleiman yali yategeezebwako nga bwe batugamba wano nti omukyalo oyo amagulu ge galabika si magulu g'abantu, galabika gayiga amagulu ga kisolo, naye Allah subhanahu wa ta'ala n'awa Suleiman amagezi atesitinga omukyalo oyo alabe oba ddala bwatyo bw'ali. Suleiman yazimba ekisenge, ekisenge kiri nga kirungi nnyo, n'akola omwaliiro gwe nga mulungi nnyo. Omwaliiro ogwo nga wansi asimyeyo ekidiba, n'ateekamu amazzi amalungi, n'ateekamu ebyennyanja, waggulu w'ekidiba ekyo n'ateekayo endabirwamu glasses ezirabika nga zitangalijja bulungi, nga bw'oba olina kutambulira ku glasses ezo olyoke ogenda eri ku platform awali omukulu gy'atudde, ekiyonjo gy'atudde Suleiman. Kati Suleiman yatuula ku kiyonjo eri ebbali, naye ng'okutuukayo olina kuyita kundabirwamu ezo eziri wansi waza amazzi agatangalijja n'ebyennyanja wansi, ekidiba ekyo kye yazimba ng'akizimbye mu mwaliiro ogwo ogwali omulungi. Kati omukyala yatuuka ekiseera ne bamugamba, Suleiman n'amuyita nti mumuyita jje, ng'alina kuyita ku mwaliiro guli ogulina wansi amazzi ng'atambulira ku glasses waggulu. Kila laha omukyala oyo n'agambibwa, udukhuli assarha, genda oyingire wali ku mwaliiro omukulu gy'ali akuyita. Falamma ra'atuhu, omukyala bw'amala okulaba we bamugambye okuyita ku mwaliiro, hasibatuhu lujja, yalowooza nti nnyanja ey'ebuziba. Wakashafat an saqayha, kwe kubikkula ku ntumbwe z'abeere ng'alinnya amazzi asomoka agende wali ewa Suleiman. Qala Suleiman n'amugamba, innahu saruhun, eyo gy'oli ogwo mwaliiro mumarradun min qawarir, twagwaliiridde endabirwamu, leka kubeera nga weebikkula, leka kubeera nga ogayita amazzi. Qalat n'agamba omukyala ng'amaze okulaba tekinologi oyo, rabbi katonda wange, inni zalamtu nafsi, nali azaamaanya dda omwoyo gwange, wa asilamtu mu butuufu njeemulukuse, maa Suleiman kati ndi wamu ne Suleiman munzikiriza yeemu, li rabbil alamin, anzikiriza okubeera nga nsinza oyo Allah omulezi w'ebitonde. Omukyala asiramuka ng'asiramuka wamu ne Suleiman, wawo abamu batugamba nti yamuwasa, abala ne batugamba nti teyamuwasa. Ebyo tebitukwata ku kinene, Allahu a'lamu, Allah y'asinga okumanya. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. الله سبحانه وتعالى جند ما ساتنمزا بريوابولي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قاموا كوبا النبي أبا سوكا أبا يقال لكم نميزا أبا يقال لكم كميا جناوي بيرا مكمو si gwo osoose okusanga ebizibu, banna abaakusooka mulimu balina ebizibu bye baasanga, naye be baawangulanga, abaali abajeemu be baawangulwanga. Allah subhanahu wataala agamba, walakad arsalna, mazima twatuma, ila thamudi, eri abathamudi, akhaahum, muganda waabwe yali ayitibwa Salihan, an ibudu llah, ng'agamba abantu be nti musinze Allah yekka. فإذا هم فريقان يجندوا كويسا نغانغا بانتو بيتمي ميبي واي بيبيري يختصمون نغا بينو بتاكانيا أبا مونغا بغام بسترينزا كفاك الديني أبا ججا في أبا لنغا بغام بانتو بسترينزا كجدا كونغا سوالي حاليسا مزما. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. Qala n'agamba, ya kaumi, bantu bange, lima tastajiluna bisayiati, lwaki mupapa nnyo okusaba ebibi, kabula alhasanati, nga temunnaba kubeera nga musaba Allah okubawa ebirungi. Abantu b'edda baabeeranga nga mukulimbisa bannabbi baabwe babagamba nti oba Katonda wo waddala mugamba tukole kino na kino nga bw'otugamba, naye bw'oba takisobola kikola fe tuleke tubeere nga tunyweredde ku bye tusinza. Nabagamba lwaki mwanguyira ng'okusaba ebibi bibatuukeko, kabula alhasanati, nga temunnaba kulowooza ku birungi ng'okwegayirira Allah abeere ng'abasonyiwa ebyo bye muzze mukola. Laula tastaghfiruna Allah, singa kali mwegayiriranga Katonda abasonyiwe, la'allakum turhamun, obaolyawo Allah ayinza okubateeka mu basaasirwa. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, qala ta'irukum 'inda
الله بل أنتم قوم تفتنون الله سبحانه وتعالى قامبا قالوا أبانتبا مقامبا أبانتبا الصالحين قام زوك بيرانقا أبانتبا جيمي باتو كيكسيرا نبا مقامبا مقامبا الصالحي طيرنا بك tukubi duwe bisirani kuruo kujia kuo tukubi duwe bizibu tutukidua kemi tawana mihitili punyo bucho jango tandi sotuso mesebi intrevyo wabima maka nabo voli nabo abaku kiliza mwemu tuleche de bizibu monsimuno tukwa kumitawane jitaliyo gurulita andi sokuba abantu singa yali mu Uganda ya hiba benga ayogera batyo kiraddu zikwa bino bikola chi bino birabija bitya Allah subhanahu wa ta'ala abasajja bana abakafiri abateekamu ekirowoozo ekigamba gwe Swalih bukyojja n'abakugoberera bukyamutandika kusomesa njiri eyo tutandise okufuna ebizibu kala Swalih n'abagamba twairukum inda Allah ebizibu byammwe bivudde eri Allah lwokubanga muzze nga mugambibwako naye nemutabaako kyemweddako Allah subhanahu wataala n'abanyigira bal antum qawmun tuftanun muli abantu era abajja okutuusibwako ebibonyo bonyo muli abantu abajja okutuusibwako ebibonerezo singa munaabanga mulemedde ku mbeera ey'obujeemu bwammwe mujja kubeera nti mugezesebwa ebigezo ebibi mugezesebwa ebigezo ebijja okubeera nti temujja kumalako nabyo وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون وكان في المدينة مشبوكو موالمو اشبوكو ايشو شايتي بوانغا حجر اشبوكو ايشو صالح ميالين ابانتو بابا ثمود مشبوكو ايشو موالمو تسعة رهط اغفوكا غالي مويندا يفسدون في الأرض انغا موسيقى من يدوانغا غساجا غونو ني agavubuka gali mu kibuga omwo nga gali mwenda nga agavubuka gononye nga la yusulihu wala yusulihun tegasubirwamu na kubeera nti gayinza okulongooka tegali mu mirimu emirungi wabula buli kaseera genyigira mu bikorobero Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza gateesa gatya ku nabbi we Swalih qalu taqasamu billahi lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna nahlika ahlihi wa inna lasadiqun gatuke kiseera ne gagamba taqasamu billahi buli muntu alayirire munne Allah buli muntu tugenda okukola ekikorobero nga tukikola nabbi ono Swalih naye nabbi Swalih ono yeeyita nabbi kubanga go gayite gamukkiriza buli omu alayire nga alayire erinnya lya Allah lanubayitannahu tuteekwa okumukolera olukwe ekiro tumwere nga tumuggyawo wa ahlahu n'abantu be nabo tubeere nga tubaggyawo tulina okubeera nga tutta omusajja oyo n'abo abamugoberera kubanga tutuuse ku bizibu oba omusajja oyo n'abo abamugoberera buli omu alayire nga kyetugenda okukola tumaze okukkaanya tewali waagenda kulya mu ffe lukwe gasajja goono nefuneye nga gakkiriza nti bwe galayira ekirayiro kijja kubeera nga bakiyimirirako babiri nga bakola missioni yaabwe gwe bulungi summa oluvannyuma bwe tunaamala okutta Swalih n'abantu abamukkiririzaamu lanaqulanna liwaliyihi tujja kugamba abantu babamuyinako obuyinza mashahidina mahlika ahlihi fesitwabaddewo tujja tetulina kye tumanyi ku kufa kw'abantu ba musajja oyo n'okufa kwe situlina kye tumanyiko ffe tujja kubyegaana wa inna la swadiqun tumatiza abantu abalina obuvunaanyizibwa ku bantu abo bituse tiffe twogera mazima okufa kwabwe tetulina kye tukumanyiiko ffe tuba olulimi byaffe ffe tubalinaako mpalana abasajja abo ne bakola olukwe nga buli omu baagala bali mwenda buli omu amala okulayira Allah subhanahu wataala erinnya lye oluvannyuma balyoke bakole ekintu ekyo bagende batemule Swalih n'abagoberezi be ate oluvannyuma beegaane babeere nga beewozaako eri bannannyini bantu abo nti okufa kwabwe ffe situlina kye tukumanyiiko Allah subhanahu wataala agamba wamakaru basalinkwe wamakaru makran basalinkwe zaabwe munsali isemba y'okubeeya waggulu nga baagala okutta nabbi oyo wamakarna makran naffe ne tubeera nga tukola ekisoboka okubeera nga tumenya enkwe zaabwe okubeera nti zituukirira zigwe butaka wahum la yashurun nga nabo tebakitegeera nti bapulaani nga tumenya فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين
fanzuru tunulurabe kaifa kana buchabwe yali akibatu nkomerero makrihim yenkweza abwe bamalako bate bamalako wallahi tebasobola kumalako era enkweza abwe zabasula munyanga anna damarnahum mazima fetwaba betintu betinta waqaumahum na abantu babwe bonna ajma'in mukutwalira wamunga sulesewo abatona abakulu nga Allah subhanahu wa ta'ala buyagamba musulemu nti yababetinta olubetinta nabamalawo wala yakhafu ukubaha nabiranga tatide nkomerero yabwe yebafamu eyali eyo eyobulumi eyenyike فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون الله سبحانه وتعالى قام باب وربو انت وتلك بيوتهم خاوية قاقا ما ينبقاوي مقربا قاسقا لتايو قاسقا لبفرقوا بما ظلموا روبو لعزاماني ببارقا كنو كنسي إن في ذلك مزمى مستوري يجتني مزا la ayatan mulimu ebyokuyiga ne qaumi ya'lamuna ya abantu abamanyi singabo warabu namwe munageza ko kuwala na nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mugeza ko kwagala okumutta ngabo mwakipulani nga ne mwetolole nyumba ye nafuruma na abayira nitaka kumutwe na ye temujja kumalako ngabaliwe batamalako era kya kuyiga kinene mu byafaayo ebyayita na ye ateera temuyizeemu namwe mukoze kyekimu kya mukisa mubi mujja kubeeranga amayumba gamwe gasigala tayo abakkiriza basigale nga bwe bali waggulu wa anjayna alladhina amanu twajjanga tuwonya abakkiriza wa kanu yattaquna aba abatulaga nti bali rede okubeeranga batya Allah bateeka amateeka ga Allah mu nkola abo twabawonyanga ebizibu ebyagwangawo ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون الله سبحانه وتعالى أجند ما سونغ أنيمز النبي محمد يبيالي وونغ تليو أصبروك بيرانغ أنيري ركو الله سبحانه وتعالى أجام بانت ولوطا جوكر لوطو لوط عليه السلام وابانت بكم لين بقوي بانت واباسو كمنو منسوكو ليه بسيا غانغو مسجا كودسا مسجا مني نبالي كوابا چارا نبابي رانغ باني زن نبي لوط نباني زن الله سبحانه وتعالى نابا ذكيزا انسيا بي ناجي كورا أبساج داون ناجي فورا ناروفاني مرو جي فورا ناجي وكاما ينجا غفام مليرو الله سبحانه وتعالى era mabbaliga abo bakuchirundu echo nakolawo ne nyanje enfu abo warabu baji tanga ko Allah nabagamba ne temuiza kuyiga mchapa echo kabla be Allah subhanahu wa ta'ala wagamba walutan jukiran nabirutu idh qala liqaumihi jukiranga na yagamba abantu be ngabali mukubabulirira atatuna alfahishata musazzewu kubiranga mukole chikolwe chebisiyaga wa antum tubsirun gaddala muli basajja abaina maso agalaba kunguru ne munda nti gaino okubalaga kyemukola nti tekikolwa muntu a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa mazima musazeewo okubeeranga mukozesa basajja bannammwe mubabalireko obwagazi bwammwe ne muleka abakyala bali si ekyo kyokka kye ndaba kyemukola wabula ndabanga waliwo we mutuuse antum qaumun tajhalun mu butuufu kati mufuusa abantu abasirwa abannamaddala kubanga ekikolwa kyemukola tekiriiyo kitonde kyonna kyali kikikoze enkoko teyinza kukikola ente teyinza kukikola wabula kati we mutuuse mufuusa abantu abasiru abannamaddala okubeera nti mukozesa basajja bannammwe naye kyewuunyisa abantu ab'omulembe guno omutegeevu okubeera nti ebyazikiriza abantu abatusookawo byonna ate tubikoze wholesale abantu ba Shuaibu bazikiriza na kukyankalanya minzaani nga balina ebipimo bye batundiramu balina ebipimo bye baguliramu ebyo naffe ate bye tukola Allah subhanahu wa ta'ala bunabazikiriza ate naffe kati tubikola Allah subhanahu wa ta'ala yazikiriza abaluutu okulya ebisiyaga olwaleero abantu abategeevu abalina okusoma abamanyi ebyafaayo ate era kye basazeewo okubeera nga bakiwagira Allah subhanahu wa ta'ala nakyo ajja kutunyiigira ennyiga ez'enjawulo Allah subhanahu wa ta'ala
munyivu gye tuli singa tunaabeeranga abantu abalabufu mu ffe tebasobodde kugamba kwabo abagwenyufu nga Lutu bwe yakola tujja kwa ku bizibu so nga ate baatulabula dda nti temulowooza nti ekizibu kijja ggwa kwoyo yekka ekibonerezo bwe kinajja kijja kkoma kwoyo anaaba akoze ekikolwa ekyo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubunyisa saalumanya ne naalumanya ekibonerezo oluvannyuma balirabira eyo nga buli omu asasulibwa okusinziira nga bwe yeeyisanga omulembe guno gulabika gwetaagisaayo abantu abasobola okuyimirira ku magulu gaabwe abiri ne balwanyisa embeera embi efaananako ng'eyo kubanga Allah yaginyiigira n'aleka ng'agitadde mu bitabo bye ebeera ekyokulabirako eri abalijja ng'ali ng'atutegeeza bwe muli bwama amagezi temukolangaabo abo kye baakola saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwa abafuzi abasobola okulwanyisa embeera ezifaananako ng'ezo mu sosaate zaffe tusobole okuwona ebibonerezo bya Allah فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون لوط عليه السلام قام زوك بيران قابول لدابان تبي فما كان جواب قومه تكوالي وكوانكورا كوابان تبي قبام وانكوروكم الدمون قام زوك بارابولا baamugamba okujjako kye baayogera akyali b'ekiti ila ankaalu okujjako baayogera bamugamba baagamba bannaabwe akhriju ala luutin mufulumye abantu ba luuti mubagobe min qaryatikum mu kibuga kyammwe innahum unaasun balabise nti bantu yatatahharuuna abaagala okutulaga nti batukuvu okusinga naffe bwe babeeranga embeera gye batuuseeko ekiina okukolebwa luutu kumujjamu mu nsi yaffe munaagenda awangaalire mu kibuga ekirala kubanga atulaze nnyo nga bw'ali omutukuvu yeebale nnyo yeebalire ddala foba tuli boonoonyi atuleke n'obwonoonyi bwaffe yaanoonye waanaawangaalira awatali bali bya bisiyaga situjja kubireka fa anjayinaahu ye twamuwonya Allah subhanahu wa ta'ala bw'agamba faanjayinaahu wa ahlahu illa mraatahu qaddarnaaha min alghaabirin fa anjayinaahu twamuwonya wa ahlahu n'abantu baabaali bamukkirizaawo yayina abakyala babiri omukyala omu n'abeera ng'azikiridde omukyala omulala n'abeera ng'awonye illa okujjako imra'atahu mukyala woono yali omukyamu qaddarnaaha twali twamugerera dda min alghaabiriini nti agenda kubeera mbalizikirira omukyala ono ekyamuzikiriza yali nga alina olugambo ku bagenyi bonna abajjanga ewa Luutu nga bazze ewa Luutu okumulaba omukyala ono yazikiriranga abavubuka aboonoonyi nti eka eriyo n'abavubuka abaakyadde bwe muba mulittayoali muyinza okuyitayo ne mbalaba nga yeddiirwa omukyala ono gy'alimu era ebiseera ebisinga obungi abakyala batera okukola ekintu ekyo ng'ewaka waakyaddewo abagenyi nga oba bawala bayinza okuzigirira abavubuka ku bitundu byabwe nti eka eyo nno eriyo omuntu omukyala oyo n'abeera ng'ekikolwa ekyo kyakola ne bakyala banne b'omulembe guno singa mugezaako kukikola Allah subhanahu wa ta'ala ababuulira nti okusendera sendera abantu aboonoonefu eri ebikolwa eby'oboonoonefu babeere nga bebabikola kimu ku bintu ebibye ebyazikiriza mukyala munnammwe mukaalot oyo eyazigiriranga agavubuka abagenyi abaabeeranga bakyadde mu maka ga Lut Allah agamba atya wa antarna alayhim mataran fasaa matarul mundariin wa amtarna alayhim twabatonyeseza mataran enkuba eyali ey'amayinja ag'omumuliro fasaa naye yali mbi nnyo matarun enkuba almundariin eyaabo abaatiisibwa ne batasobola kweddako قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى قل الحمد لله يوغيرانغا اوغامبينت الحمد لله ماتيندو غونغا الله اوغامبينغا كونت الحمد لله الله يبزيوي وسلام على عباده مريم بجبيرك بدوبي الذين اصطفى ابو الله بيروندا الله سبحانه وتعالى نابو بكرزا الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون الله سبحانه وتعالى أبوزا الله خير
mumulaba Allah imurungi okusinza oyo kamala byonna oyo yakole eggulu n'ensi n'awanirira n'awanirira eggulu eritaliiko mpagi erabikako ye mutuufu okusinza amma yushirikun oba ebyo abantu bye babeera nga balokompoka nabyo nga babeera bali mu busamize bwabwe ne babeera nga bagwirana nabyo babeere nga babisinza ebyawongo nga nabyo bitonde engabbo Allah ye mutuufu w'okusinza oba ebyo ebintu Allah bye bamugattako bye bituufu by'okusinza ansi eri kiriya nti ye mutuufu w'okusinza ye Allah yennyini yatonda ate ebintu ebyo abalala bye basinza. Allah abuuza amman khalaqa assamawaati wal arda oba oyo Allah eyakola eggulu n'ensi ye mutuufu w'okusinza wa anzala lakum min assamaa'i maa eyabasiza obeera abasiza okuva mu bire amazzi n'agamba nti fa ambatina bihi amazzi ago ge tuba tussizza okuva mu bire tumeza nago hadaiqan amasamba hadaiqan amalimiro zaata bahjatin agalina essanyu eri abalimi n'olaba ng'enkuba etonnye ng'omulimi ayina essanyu ma kaana lakum an tumbitu shajaraha sibwali busobozi bwammwe n'akamu n'ak'eddagala okumeza ebitooke ebyo okumeza emiti egyo si busobozi bwammwe n'akamu n'ak'eddagala akola ebintu ebyasaana okugattako omuntu omulala a ilahum ma allah awali allah oyo wasaanidde okubeerawo obukatonda obulala bal wabula hum qaumun yacdilun bantu abakyusa ekintu ekituufu ne bakola ekikyamu batagala butagazi أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ الله سبحانه وتعالى يونغيرانا غامبان غايا غرو كورا غوبو كاكفوكو كسينزيبوا ويكا أواتالي كسينزيبوا كوشينتو تراشو ناشم مغتاكو agamba amman ja'ala al-arda qararan obuye yabafulira ensi eno ng'etebenkedde entende wa ja'ala khilalaha anhara n'abateera mu nsi mu n'emigga ne gibeera nga gikulukuta wa ja'ala laha rawasiya n'abateera mu nsi mu n'agasozi ne ganyweza ensi eno ereke kubayuganya wa ja'ala baina al-bahrayni haajiza n'ateeka wakati w'ennyanja ebbiri ekisenge ennyanja oyinza ogitunuulira ng'eri emu naye nga erimu ebyalo n'ebyalo naye nga buli kyalo kyetongodde ennyanja ya wano si eya wali ennyanja yadde nga ziri mu kiwonvu kye kimu allah ateeka ennyanja n'ogwowa eriisolo n'ogiraba nti eri emu naye nga erimu ebyalo eby'enjawulo nga birimu amateeka ag'enjawulo nga allah subhanahu wata'ala ye bw'aba yakola mu nkola ye allah subhanahu wata'ala agamba oyo yabafuulira ensi ng'etebenkedde tebayuuganya n'abateerako ensozi ne gizinyweza n'abeera ng'abawa emigga ne gikulukuta tegibatabaala ennyanja tezijja gye muli n'azisibira awo a ilahum ma allah bakatonda abalala beetaagisa wali allah mubeere nga musinza bakatonda abalala nga bamugattako amakulu nti kisoboka bali naye wabula aktharuhum abasinga obungi la yaalamuuna ebyo byonna tebabimanyi byojja oyogera nti katonda yakola kino yakola kino allah tebabitegeera amman yujibu almudtarra ila da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a allah qalilan ma tadhakkarun ayongera obujulizi obulala obulaga obwa katonda bwe nti yasaanidde okusinzibwa nga tagattiddwako amman yujibu almudtarra obuuya ayanukula omuntu ali mu kaseera akabi iza da'ahu bw'abeera ng'amukoowodde wa yakshifu ssu'a n'amugjako akabi akaba kamutuuseeko wa yaj'alukum khulafaa al ardi yabafuula mmwe nga musikira bannammwe wano mu nsi babafa mmwe ne muddawo nammwe ne mufa ne waddawo abalala oyo ayina obuyinza obubatta ate n'alekawo abasigaddewo a ilahum ma allah wayina okubeerawo bakatonda abalala wali allah oyo qalilan ma tadhakkarun naye bitono nnyo bye muyinza okwebuulirira nabyo mulibeerabize nnyo amman yahdikum fi dhulumati albarri walbahri waman yursilu arriyaha bushran bayna yaday rahmatih a ilahum ma allah
تعالى الله عما يشركون الله سبحانه وتعالى يونغرانغا غامبا أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر وبوي الله سبحانه وتعالى أبرونغم يعني مصبر وكبيرانغا ميتم بزيك زيبيري كوركارون كنينجا ويرسل الرياح نابا سيندي كيرين بوين نونجي بشران غزينا مولي دامرونجي غزززي بكيبيري بلي مامزي بين يديه empewe nungi yeja mumaso gayo ngemabegeginda okubaye nkube jenga nungi baina dai rahmatihi ngamumaso gayo riyo kusasira kwegemazi ayiseba dekaze ngegenda okutonyake nkuba ngembuya genyi enungi zijja zivuge ebire mumaso ga ebire ebyo nga wajjayo maso gembuya ge wali ebire ebigenda okutonya emiddo gimere ebisolo birye abantu babere nga balya oyo atunye senkuba nasindika embuyaga nezivuga ebire nezisaasaanya enkuba wonna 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 ensi n'ebuna ailahu maallah era wakyetaagawo bakatonda abalala awali allah oyo gwotegedde akola ebyo taala llah ekitiibwa kyo kigulumizibwe amma yushirikuun okwawukanira ddala n'abasamizi be balokompoka nabyo أَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ أَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ وَبُوْيُ اللَّهِ أَتَانْدِكَ وَكُتُنْدَى ثم يعيده غير ياغندو كزاو يبي يبي بابيري بيبدنغا بيسي ومن يرزقكم من السماء يرايو يا باغابيرا اوكوفيو موبيري نابيرانغا سينكوبا والارض نابيرانغا باغابيريدا انكوبا بيبيتو نيلي بينتو نيبيميرو اوكوفا متاكا ايلاهوم مع الله يرا واساني دوكوبيرا وباكاتوندا بالالا ولي اللهيو اماكورون تنيدا قل باغامبي هاتو برهانكم mutuletere yonamwe byamwe imkuntum swadiqin wembanga mwogera mazima nti byemusinza bisaanidde okusinzibwa atali allah allah mazoku nnyonnyola ebibye n'abalaga nti asaanidde okusinzibwa olw'ensonga eno n'eri aya zonna ezo zize zinnyonnyola kale nammwe abasinza ebitali allah bwe muba muyinayo ensonga nga muyinza ogisimba nga neesimbwa esobola okumatiza ti ekitusinzisa lubaale ono emisambwa gino amajinni gano ebintu bino abalongo byebikola ekintu gundi ne gundi bwe mubeera nga muyinayo obujulizi obw'enkukunala obusobola okuyimirizibwawo nti musaanidde musinze ebyo muleke allah bwe muba mwogera amazima kale nammwe mwanje muleete ebyammwe allah subhanahu wataala yali abasoomooza naye nga teri ayinza kuleeta nsonga n'esimbu n'agigatta ku bya allah subhanahu wataala byayogedde قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون قل بقام لا يعلم تريامني من في السماوات والأرض يبيري مبانغا ونبيري منسمنا الغيب إبياما بيونم بيمتصبرا قربا كنا ماسو إلا الله كجاكو الله يابيماني منسمنا مريم بيكتربا الله يابيربا mulimu bye tutamanyi allah yabimanyi wama yashuuna ayana yubathuun abantu tebasobola nakutegeera nti waliyo olunaku lwe bajja okuzuukira bali ddaaraka ilmuhum fi lakhirati bal hum fi shakkin minha bal hum minha amuun bal wabula bali ddaaraka ilmuhum fi lakhira irimu yaabwe ebikwatagana n'akhira ya wansi nnyo bal hum seekyo kyokka hum fi shakki era bali minha balina n'okubuusabuusa ku kikwatagana n'olunaku lw'enkomerero ilimu gye balina ya wansi nnyo nnafu nnyo ilimu gye balina ku akhira ya wansi eri tebasobola kubeera nga bategeera balina obutategeera ku byakhira bal seekyo kyokka bategedde kaate hum fi shakkin minha babuusabuusa okubeerawo ku akhira okubeerawo kw'essaawa y'enkomerero baalisa ekyo kyokka hom bo minha ku nkomerero bw'ogi babuulira amuon bamuzibe tebasobola nakulaba waqaala alladhiina kafaru aidha kunna turaban wa abauna ainna lamukhrajuun
وقال الذين كفروا أبتكري ذن نغرير وروس بمن نوكو غيران غبغانبا إذا متنا بتولي بتفد وقال الذين كفروا بغانبا أبتكري إذا كنا ترابا بتولي بتمزو كمرينغو كانغا تفوس التكا وآباؤنا نبكد بفي إنا لمخرجون دلاتيري مبوانغو چجانتي تولي دامون تفرمزي ومتكا نتبانغا بتولي kibuzo ekirabika nti nno Allah subhanahu wa ta'ala yakireta nnyo mu Qur'ane olw'okubeera nti nabuli kati bangi bakyebuuza ila yaumi qiyama batakiriza bajja kukyebuuza. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Bongera konga baga amanti lakadu uidi na tuwara ganyi siwa den songeyo. Yukubira antibali tuzuki zana yeti ba tejanga. Na haga insongeno. Nahanu wa aba unafiniba jajafi bajaba jibaga amba minkaburu kubida. Ina haza teri insongeno ntintufu. Ilo kujia kwa asatiru alawaline za sitole za abida. Banyumya mubu nyumya. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. قل باقام بسيرو في الأرض متامبلي منسوانو فانظرو مبيرينغا ملابا وينزو متتامبلا نبيجيرينا يوينزو كتامبلا نو تامبلا نغو يتامو كسومي بيتابو وينزو كتامبلا نغو تامبلو وليلي بيافايو تنتامبو زوبو نغو تنوليلي چالي منسوانو كيف كان عاقبة المجرمين يبانجي تينكو مبيرو يابان توابالي ميرانغا كوكوبونو ني نبابي رانغا ببي سامونجيري يوبونو ني باما رانغا كو باتي باما رانغا كو. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. الله سبحانه وتعالى قال ولا تحزن عليهم تنقوا لدبان توابوا. الله سبحانه وتعالى قال النبي محمد وجاكو سانغا بيبامو اباتا وانيا قال النبي اباسو كناوي بجاكو توانيا bajja kwogerera ebisongovu n'ebimpi n'ebiwanvu naye togezangako okubeera nti onakuwala tebakujja mu mbeera n'onakuwala. Wala takun fi dayiqin tobeeranga ng'owulira muli okuzitoowererwa mu kifuba tofundawalirwanga ekifuba. Allah subhanahu wa ta'ala amugamba nabbi Muhammadi nti tobuliranga akanyiga olw'okubeera nti bakwogerera ebinene bakwogerera buli kimu towuliranga akanyiga ogw'ebintu bitwali ng'ebitali byamakulu. Mima ya mkurun kunkwezo nazi bageza kukubira nga bazikolera bakolera enkwe bakwogerera bino ne yeto geza kubiteka mu kifuba kyo kubira nti bituukeno kuzitoowerera baayogera dda ababyogera ne Allah subhanahu wa ta'ala n'abakwatako. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wayaquluna abantu bazze boogera nga batugamba lunye mata hadha alwa'du yemama endagaano eyo yaddye y'ekiyama in kuntum sadiqin bwe mba nga mwogera mazima. Qul asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi tasta'jilun. Qul bagamba abantu ababuuza ekibuuzo ekyo asa obuulyawo an yakuna radifa lakum obuulyawo eri kumpi nnyo okubeera nti ebali mabegaawo temufaayo ekintu ekyo baakibuuza naye abantu abaaliko mu lutalo lw'ebbadiri Allah subhanahu wa ta'ala ng'amaze okubeera nga abatta nabiyuna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abakafiri abattibwa mu lutalo lw'ebbadiri nabbi sallallahu alaihi wasallama yabaziika mu kinnya kimu ng'emirambo gitandise okuwunya n'abakuŋŋaanya n'abateeka mu kinnya naye oluvannyuma lw'okubaziika nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atandika okubayita erinnya limu kwomu gundi mutabani wa gundi gundi mutabani wa gundi hal fahal wajadtu ma wa'ada rabbukum haqa mulabye mubisanze katonda byabalaganyisa mubiraba nti byamazima fe byatulaganyisa tubiraba nti byamazima ebyammwe mubisanze nga byamazima. Umar n'amugamba ne basahaba ya rasulallah osobola otya okwogera n'emirambo egirabika nti nno gyonna gyagitandise n'okuwunya nabbi n'abaddamu nti temulowooza nti mwe mubasinga okuwulira naye wadde nga tebasobola kuddamu naye bawulira nnyo n'okusingamu abalamu. Allah subhanahu wa ta'ala yabagamba bwe baalinga basaba nti ekiyama kyaddi naye na Allah n'abagamba nti mulindireekawo akaseera kasigadde katono era bwe baba batta ebbadiri baatandika okulaba obutuufu bw'ebyo byonna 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 bye baalinga bababuulira nga bali mu bulamu obw'okufa. Allah n'agamba nti abantu abo bagambye nti kino atera okubeera nga kibatuukako temweraliikirira nti kiri wala
بعض الذي تستعجلون بيمكوا بيمكوا كوكيران تبي الجدي بيمكوا كوكيران تبي الجدي بيجا كوجا إذا بيجا النبي صلى الله عليه وسلم نبغام أنت موسى أنزك أتون دبي براغاني سانغبي أمزما نبغي رانغ بسحب بيوونيا وينزو تيو كوجرا نبغا فودد دانغاني ميرام بيجونيا نبغام أنت واقوبات بسوبرا كوجرا نيتم بسينغا كوليرا كاري بيمكوا بيبابا رانغ أنغ بسابان نبي بيجي نبغا بابا الله نبغام أنت بيبسين بيردي بيمكوا بيمكوا بيرا مولينديكو إذا بابا بيرابي بدري وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ وَإِنَّ رَبَّكَ مَزْمَا اللَّهُ لَذُو فَضْلٍ عَيْنِكَ تَجِنِّي عَلَى النَّاسِ يَا بَنْتُ singa Allah pia ina kisa singa wetu mujogera watu sanyizawo walakinna aktharuhum la yashkurun na yabantu abasingo bunje chote bachebaza Allah tulindiriza ne tumujoga Allah na kulindiriza notta wabantu na jiranga chakuwadde yakasera labintu oneninya atabali awo no yongera omulala nokwate nyondo no linyo waboda no tuandika atu okumutewo kumukuba kuba omutwe no mutate ne boda no jitwala nobba ne yokubiri ne yokusatunga gogwe mulimugo Sani ne kuwundira nti gojja kupaka sanga bwotu nawe n'olaba nti eraini entuufu naye oluvannyuma lwabyo n'ogenda kitegeera nti kye wakola si kye kyali ekituufu Allah agamba nti nnyina ekisa kingi eri abantu singa sibawazisaali wa kisa tebaalisobodde kuwangaala ku nsi kuno singa tewali kitambula walakinna aktharahum la yashkuruna y'abantu ekyo tebakyebaza era tebasobola kweddako وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ وَإِنَّ رَبَّكَ مَزْمَكَ تُنْدَوُ لَيَعْلَمُ أَمَنِي مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ إِبِفُبَ بِيَابْوِي بِيَبِسِلِكِ الدِّمُونَ وَمَا يُعْلِنُونَ وَبِيَبُولِ سَكُنْغُرُ وَمُنْتُ وَعِنْزُ قُولِ سَزَيْكِ إِنْتُنْغَ قُولِ سَلِزَّبُ السِّلَامُ nayenga munda kwese ekirala ayinayo esabulye eriri ejindi ayinayo ekintu kye wano kungulu akulaga kirala ate munda ayina kirala naye Allah agambye nti nga bwe mmanyi ebyokungulu n'ebyomunda byonna bwe mbimanyi وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ تَوَالِغُ كُرَبَانْغِ كِتَتِغِيرِكِ كَانْتِ وَنُكُنْغُرُ تُچِرَبَكُو نَغَچِرِنْغِ چَامَا مُغُرُ نِمُنْسِ تَيْنَا چَامَا Allah subhanahu wa ta'ala taina chintu chonna chatamanyi wabula bulicho nechiri mubanga bulicho nechiri kunsikuno illa fi kitabim mubin chiri kulawhi mahfuz eriyeri ko bulikalonda wabuli chintu chonna inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun Allah agamba anti inna hadha alqur'ana mazima qur'anino yakusu egyange kunyumize ebyafaayo ala bani israili byali kuba bani israila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun akthar alladhi hum fihi yakhtalifun naddala ebisinga obungi bye bajjanga baawukana yawukanamu nga tebakkaanya mu byo wa innahu lahudan wa rahmatun lilmu'minin وَإِنَّهُ مَزْمَا لَهُدًى قُرْآنَيْنُ يَرِمُ وَبُرُنْغَمُ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ مَيْمُرِي أَتَيْرُ كُسَاسِرَا إِرْيَا بَكِرِزَا إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ وَإِنَّ رَبَّكَ مَزْمَا كَتُنْدَوُ يَقْضِي بَيْنَهُمْ عَلِجَّ كُرَمُرَكُ نَكُرُ وَنْكُمِرُ وَكَتُوَابَنْتُ بِحُكْمِهِ نُكُرَمُرَكُ وَكُتُوفُ وَكُتَلِيمُ كُلِيَنْغُزِي وهو العزيز الله يوامانيا تاوانغرو ويكتيوا العليم ومماني امانينيو نافبيو تتاماني الله ياك فتوكل على الله انك على الحق المبين فتوكل على الله ويسغاميريكو الله ويو انك مزماغوي على الحق المبين وليكو مزما اجينكو كنالا انك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين انك مزماغوي لا تسمع الموتى تصبر كولي زبافا ولا تسمع الصم تصبر كولي زباشيغالا ولا تسمع الصم الدعاء تصبر كوبيرانغو ولي زباشيغالا نبو بيرانغو بدو بكو ودي babiringa bajiri Allah subhanahu wa ta'ala idha wallaw mudbirin ogendo okulaba ngati abali badde banukula bakyusinga bakulaze enkona ngebigambo byo babisudde muguruka wama anta bihadhi al-umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun
wama anta bihadi lumi tusobola kubeera nti ojja kulungamya abantu obalaga ekkubo balirabe nga ate bambi tebalina maaso tebalaba ambalaalatihim tosobola kubajja ku bubuze bwabwe babuzibe bamuzibe tojja kusobola kungululabanga abalaba naye munda bamuzibe ambalaalatihim tojja kusobola kubajja ku bubuze bwabwe tojja kusobola kubajja ku busamize bwabwe in tusmiu illa man yumin biayatina toyina gwojja kuwuliza okujja kwoyo yekka akkiriza amateeka gaffe n'abeera nga akkiriza nti buli kyewaleeta g'emazima fahum muslimun era abopo be basiraamu abalireedda okujengulukukira amateeka ga allah وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون الله سبحانه وتعالى أغامب أبانتو أبغانيو كوكيريزي ساوي جاكتو كباكيريزي كبانغا مبومو كبوبونيرو ويتيا مبونيني Allah agenda kuleeta ensolo ng'agikukunula mu ttaka lyaffuwa n'ery'oku nsi ng'ensolo eyo tesobola kutuusibwako bulabe ne bwoba oyagadde ogitta nga togisobola ng'eyogera n'olulimi lw'omuntu lwonna lw'abanga asobodde okubeera ng'ayogera nga muwuliziganya naye Allah subhanahu wataala agamba nti abantu bajja kukkiriza ne bwe baba nga beefuula kati abasiru kubanga essaawa bweri beetuuse ng'amaze okukunulayo ensolo eyo n'etandika okwogera n'abantu ng'ekubuulira ebikwatako Allah subhanahu wataala ogenda kutegeera nti ensi etabuse era ogenda kutegeera nti ekiyama kisigazzaayo ebbanga ttono Allah agamba atya ku nsonga eyo waidha waqaa alqawlu alaihim ekigambo bwe kiribeera nga kituuse okubeera nga kibagwako akhrajna lahum dabbatan min al ardi tugenda kubafulumiza ensolo eve mu ttaka lyabwe tukallimuhum ng'eyogera nabo mu nnimi zaabwe ng'ebalumiriza nti anna nnaasa amazima abantu abasinga obungi mummwe kanu bi ayatina la yuqinu mabadde amateeka gaffe nga tebagakakasa naye batuuse okugakakasa wayauma ku lunaku jjukira olunaku وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ الله سبحانه وتعالى agamba وَيَوْمَ جُكِرُ لُنَكُ نَحْشُرُ لُتُجِيُ كُنْغَانْيَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا nga buli gurupu tuleeta y'okubinja mimman yukazibu bi ayatina mwaba abalimbisanga amateeka gaffe fahum yuzaun nga bapangibwa okusinziiranga mu biti byabwe mu bujeemu bwe baali nga bafaanana nga wano ewaffe tuyinza okukisembeza ti abakulu b'ebika bagenda kubakuŋŋaanya mu gurupu yaabwe abakulu b'emituba mu gurupu yaabwe abakulu b'amasiga mu gurupu yaabwe abakulu b'obusolya mu gurupu yaabwe abaali nga bawalimu mu gurupu yaabwe bamashaikhi mu gurupu yaabwe bapasita mu gurupu yaabwe allah agamba nti wayauma waliyo olunaku nahshuru lwetugenda okukuŋŋaanya abantu bonna kayoola min kulli ummatin fawja nga mu buli gurupu tujjamu ogubinja nga bwe gwali gufaananana mimman yukazibu bi ayatina abaali nga kuleeveemu mu kulimbisa amateeka gaffe fahum yuzaun nga bapangibwa mu bibinja nga bwe baali benkanankana mu bujeemu hatta idha jaau qala akadhabtum bi ayati walam tuhitu biha ilma ammaadha kuntum ta'malun hatta okutuusa idha jaau bwe bali beera nga bazze qala agenda kugamba allah subhanahu wataala akadhabtum bi ayati mwe mwalimbisanga amateeka gange walam tuhitu biha ilman ngaate mwali temwina kyemugamanyiiko kiwanvu ammaadha kuntum tacmaluuna oba ki kyemwakolanga mwalinga kuki kinnyo ekyabatuusanga ku ekyo wawaqaa alqawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiquun wawaqaa alqawlu alaihim ekigambo kigenda kubeera nga kibatuukiridde bima zalamu olw'obulyazaamaanyi bwe baalaga ku mateeka ga allah fahum la yantiquun wallahi tebagenda kusobola kubeera nga bavaamu ddoboozi alam yarau anna jaalna alleyla liyaskunu fiihi wannahaara mubsira inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minuun alam yarau abaffe abantu tebasobola kulaba anna khalaqna anna jaalna alleyla nti ffe twabakolera ekiro liyaskunu fiihi babeere nga bawummuliramu wannahaara nitubakolera omusana mubusula nga budde butunula bulaba basobole okunoonya ebyokulya ekyo tebasobola kukitegeera era beetaaga kusinza lubaale inna mazima fi dhalika la ayatin mu ekyo kyokka mulimu obujulizi obumala mulimu obubonero obulaga ekitiibwa kya allah nti yasaanye okusinzibwa liqaumin yuminuuna eryo abantu abaagala okukkiriza ekyo kibamala
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. الله سبحانه وتعالى قال ويوم الجكر رنك ينفخ في الصور إنهم برويقين ركفوي وام إسرافير جفويهم ففزع من في السماوات ومن في الأرض بقين ركفيران بنبا جد انتيسا أبدي بير مقر ننسي إلا كجاك من شاء الله الله قاربا يقدي الله سبحانه وتعالى تشمني جنهم بقين ركسوك في ممر يقسوك buli kitonde kyonna kifo okujjako Allah kyali baayagadde oluvannyuma ate bafuwa engombe ey'okubiri ebitonde bibeere nga bikola ki nga bizza mu bulamu obw'olunaku lw'enkomerero wa kullun atawuhu daakhirin bonna abajeemu bagenda kujja mu maaso ga Allah nga banyoomoofu nga tebalina katiibwa n'akamu kubanga tebeetegekera lunaku olwo nga balubuusabuusa ate kati bamaze okululaba nti lwa ddala bagenda kujja nga banyoomoofu nnyo mu maaso ga Allah. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. الله سبحانه وتعالى كتجيزا انتو ينزو كتنولي لك ومنتو وابولي جو يبيت أقاب السجع بمني انكرا ينسي جغرافي وينسينو الله سبحانه وتعالى يا مسمس النبي محمد صلى الله عليه وسلم غامتيجي زانتي انسينو جمولا بيتامبولا انسينو تيميري ديمو كفوشيمو انسيني تامبولا يشكولا غانتي تامبولا الله يكاكا سانتي تامبولا نبي يكون انسو ديزاكو الله سبحانه وتعالى غامبا وترى الجبال وصبرو كراب انسوزي تحسبوها غنوزرو وزا تنورا منتونو ليابولي جو jamida tanti ziri mu kifo kimu tezitambula wahiya tamurru songa ate zidduka marra sahabi nziruka nga bulaba ebirebe bidduka kaallah subhanahu wataala yali atusomesa geography w'enseeno nti enseeno gyolaba etambula netambula n'ensozi zonna eziriko allah subhanahu wataala olwokuba mu makka yatonda yagasozi aganene naye n'agagala alaga abawarabu nti muteredde ku nsi kuno naye mwe muyinza okulowooza nti enseeno nyangu enseeno edduka eri ku sipiidi etambula n'etambuza n'agasozi gano gwe mulaba nga agatudde agali awamu naye nga gadduka agali ku sipiidi eyenkana sipiidi y'ebire allah subhanahu wataala awootegerera obuyinza bwa allah yasomesa nabiyuna muhammadi sa sallama geography w'enseeno n'amulaga nti ensi etambula ng'etambula ne kalonda waayo yonna mu kalonda mwe muli agasozi ag'amaanyi gonna genda edduka nago allah subhanahu wataala amugamba nti suna Allah eyo nno nkola ya Allah weyakola ebyo n'akola ensozi nga zidduka ng'ebiri kitegeeza nti enseeno naye efuumuuka ng'ebiri bwe mubiraba oyo suna Allah enkola ya Allah so sima jinni ge musinza sina sanamu ge musinza alladhi atkana kulla shay'in oyo akola ekintu n'akinyiriza bw'aba akikoze innahu khabirun Allah mukugu bima ta'amalun bima tafaluun ku byonna bye mukola abimanyi bulungi kubanga asobola n'okubabuulira ebiri ebweru okutegeera kwammwe ng'okutambula ku nsozi obuddu obwo emyaka 12 n'omusobyo omuntu okubeera nti yali amanyi nti ensi etambula kyali nga kinene nnyo kale allah agamba nti yoyo alungoosa kyo ky'aba akoze n'akirongoosa mu bukakafubwa okirongoosa naye allah amanyi bingi nnyo kubanga amanyi bye mukola atuuka n'okubeera ng'amanyi ebyo bye mutasobola kumanya kati ng'ensi okutambula n'ensozi zonna nga ekulugguka nazo. من جاء بالحسنة فله خير منها من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. الله قام أنت من جاء بالحسنة يومونت وارجاك تيامانغا يقولي تيرونجي فله خير منها عارفون تيرونجي تسينجي تيكولا وهم من فزع يومئذ نايم نبو منتيسا yorunako olwo aminun bo bagenda kuba mirembe abakola ebintu ebirungi entiisa eribeerawo olunaku lw'ekiyama bo tegenda kubakwatako bagenda kubeera nga bali mirembe. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. ومن جاء بالسيئة نيوم تواجدان يقول ببي فكبت وجوههم في النار بيجين داكو بيران بفكم الويبيني بيابو ممريرو هل تجزون إلا ما كنتم تعملون أبا في مصوبرو آيو مصوبرو آيو كباسا سورا
okujja ko nga tubasasula ebyo bye mwakolerera. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. إنما مزما أمرت أن أرجو أن أعبد سنز رب هذه البلدة كتوندا ونني تشبك شنو مكة الذي حرم هي تشفور أنت كامزيزو وهله كل شيء ng'ate buli kintu kyonna kiri mu buyinza bwe waumirtu nalagirwa an akuna mbeere minal muslimin mu basiraamu abasookera ddala okubeera nga bateeka byensomesa mu nkola abalala balabire ku nze wa an atluwa alquran faman ihtada fa innama yahtadi linafsih wa man dalla fa qul innama ana minal mundirin an atluwa alquran bandagira nsome quran eno nji basomere kubanga allah yagamba nabbi wa rattilil quran tartilan soma quran eno rusoma nga topakuka olusoma olulimu obwegendereza n'okubeera ng'otunuulira ensonga ng'ogiyita kungulu ne munda ng'ogitegeera ng'ogisoggola famani hitadde omuntu anaalungamya nga amaze okubasomera amateeka fa innama yahtadi li nafsihi akimanye nti obulungamu bujjaggasa mwoyo gwe waman dalla omuntu anaabula n'abeera nga tagoberedde byensoma fakul mugambe innama ana minal mundirin nze ndi mubatiisa siina maanyi gakuteeka lwa mpaka ku ekyo allah subhanahu wataala kyatakwagaliza nze ntiisa butiisa ayagala akkirize atayagala aleke wakuli alhamdulillah oyogerangako nti allah yeebazibwe allah atenderezebwe sayuriikum ayatihi ajja kubalaga ebyamagero bye nga nkumu nnyo fatacrifuunaha nammwe mujja kutuuka ekiseera mu birabe wama rabuka bighafilin amma tacmaluun allah simugayaavu nti yeesuulidde yoggwanaggamba ku ebyo bye bakola abajeemu abiraba naye abalindiriza tayagala kubeera nga abasasulirawo kusaawa eno wabula obudde bujja kutuuka kabalekebwe yagalimu katono allah subhanahu wataala agambye nja kubalaga ebyamagero nammwe mujja bitegeera nti byamagero wano jjo yatulaga sunami ku lunaku enkulu eza ssekukkulu ng'abantu bacyakala allah n'aleeta ebyamagero ebulaaya agenda n'aleeta olufu ne lukwata ensi yonna allah subhanahu wataala agambye leeta mujja biraba n'asuula ensozi z'ebuduuda allah subhanahu wataala agamba mbi leeta mujja biraba ensozi ne zivaamu omuliro ne zibwatuka allah subhanahu wataala agamba nja bibaleetera mujja biraba leete mulowooza nti ensudde y'ogwannaggamba ku ebyo byonna enneeyisa gye mweyisa وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.